Noveena ya Yozefu omukozi w'emirimu era omuwolereza w'abakozi. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Kitaffe Yozefu omutuukirivu, tukutendereza kubanga wakozesanga emikono gyo n'otuyana okusobola okulabirira Biikira Maria n'omwana Yezu bwe mwabajjanga ate naye n'omuyigiriza okukola nga muli e Nazaaleeti. Tukwegayiridde naffe tuwe tukuyigireko okukola n'obugumiikiriza era n'obunyiikivu. Bwe tutyo tusobole okuweereza Katonda n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe eri abo bonna Katonda be yatuwa okulabirira. Ayi Kitaffe omusaasizi, tuyambe bulijjo okuba ab'ekisa mu nkolagana yaffe n'abo be tukola nabo emirimu, bwe tutyo tubalabiremu Kristu ali mu bo. Ayi ggwe Kitaffe omwesigwa, tuyambe bulijjo tutunuulire emirimu gye tukola n'amaaso ag'okukkiriza, tusobole okutegeera obukulu bwagyo n'okugyenyumirizaamu. Anti mu kukola mwe tuyita okugabana ku kitiibwa kya Katonda ate ne ku mulimu gwa Kristu ogwatulokola. Ayi Kitaffe omuwolereza w'abakozi, tusabire. Emirimu gyaffe gitugendere bulungi ate nga tumaze okufunamu amagoba, tujjukizenga okwebaza Katonda oyo awa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Ayi ggwe endabirwamu y'obugumiikiriza, tuyambe okwaŋŋanga ebizibu bye tusanga mu mirimu gyaffe n'obuvumu era n'okusuubira. Tubiweeyo eri Katonda okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'eby'ensi yonna. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe leero emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ajjudde enneema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana ow'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye, na kaakano, ne bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.